Amanya gange nze Steven Danstan Busurwa Junior Sarongo ndi muzukulu na mwami Bwama era ndi munamawulire maze emyaka nga 18 mu mawulire mbadde nkolera ku Top Radio nakolera ku Top Television nakolera ku radio gye bayita Kampala FM naliko reporter nembeera ko news editor nembeera ko chief news editor nembeera presenter nembeera station manager nembeera general manager kakano era nkolera ku TV ya Kabaka ey'Obwakabaka ey'obujjajja eyitibwa BBS Telefina yaffe gye nkola program ey'ebyobufuzi oyo ebigenda maaso mu ggwanga current affairs eyitibwa amaaso ku ggwanga buli lwakubiri lwakusatu n'olwokuna ku ssabbiiri ez'akawungezi oba ez'ekiro. Ebitiibwa byonna bw'oyogera ku Top TV kampani muyita mutya? Top Media Consortium. Byonna ebitiibwa kumpi obadde obimazeyo obadde onatera gikulabuuza? Era bw'otunula mu kaseera kano ekifo kye mbaddeko ku Top Media omuli Top Radio, Top TV ne Kampala FM kyekifo ekibadde kisembayo waggulu mu hierarchy muffe abakozi abatali bannannyini kubanga bw'ova ku kyange kye mbaddeko oba ogenda ku kya managing director stock CEO or stock chairman ate ye nannyini Top Media Group ye Pastor Jackson Senyonga tayinza kera kumakya naga kati nkupromote nze gwe proprietor kugamba I had hit the ceiling mbadde ntuse ku ntikko. Bw'omaze okutuuka ku ssabu ero lyonna likokyeza esabu sijaga alinjokyeza mu bulamu ate kimanyi mu mawulire tugamba tulina okubeera aggressive tulina okugumira ebintu olugendo lw'entambudde luwanvu mu lugendo luno mubaddemu ebiwonvu ebisiriko hills and valleys naye ebyo byonna okusobola okubiyita mu myaka 15 gye mmaze ku Top Media kisa kya Katonda nakugumya mutwe kubanga teri lugendo luli straight. It's not a walk in the park, it's not a bed of roses. Era sijaga nti amasavu ngalidde eriddeko ate n'amagumba n'engali yako ebintuga byendidde n'embirya ezo kyogerako bwotyo naye olugendo lw'obulamu olumanyi ate luli si lwa museetwe ogumira bingi kiringa bakyala mu bufumbo naffe abaami tugumira bingi naye bwe tufuluma kuwabwino tekako smile naye nga professionally nfunyemu bingi njize bingi era nebaza Katonda olw'ekyo. Tuzeeko emabega wali okula okulirawa wali oyagala kubaaki? Bwe nali nkula mwana wattu nakulira w'abakadde bange nebaza Katonda nsikya bakubira enduulu omwami Steven Busurwa Senior ne maama wange mukyala Edith Busurwa era zikyabakubira enduulu ku Mutala Kitende ekajjansaawo Busiro mu Wakiso benkuze nabo emyaka gyonna sikuliddeeko walala. Mu kukula kwange nayagalanga nnyo okubeera mu mawulire era nga taata wange is partly responsible ekitundu ekisinga kivunaanyizibwa ku nze okunjagasiza amawulire si kugamba nti wa mawulire naye yasomanga nnyo amawulire nga agula amawulire 3 buli lunaku Bukedde, New Vision ne Monitor kakati nga buli agagula nga nange nafuna obwagazi bw'okusoma amawulire ago nga nange bwagamala era bwe yalabanga nti ngaagala nga bwagamala agankwasa page ku page n'ebirango nga mbisoma ku myaka emito era nzijukira ne bwe nagenda mu secondary yange Emitala Maria kubanga njukira tusula Kitende Kajjansi ate nsomedde St. Mary Kudembe Senior Secondary School Emitala Maria naye bwe yajjanga okunkyalira bwe bajjanga ku visitation ye ne maama nga tayinza kujja nga talina lwabanga lwa Sunday nga talina Sunday Vision nga talina Sunday Monitor talina Sunday Bukedde nga abireeta era bw'abireeta abindekera tabizaayo wenzijja naye njagala amawulire ne kusomero bali Kudembe nengenda nga nkulakulanya ekitone ekyo nali editor oba omukuŋŋanya w'ekitongole ky'amawulire ekyokusomero bakiyitanga VOM Voice of Mitala era nga nze chief editor owakyo nga mulimu ki gwe tukola tugenda tusaka amawulire agali ku ssomero nti omusomesa yaguze saati empya
omupiira wakati wa senior 4 ne senior 3 gubaddewo tukoze trip tugenze ku National Theatre amawulire ago nga tugakompilinga kati nga ku assembly twaona akaseera k'okusoma amawulire nze nali editor w'amawulire ago nga abasomi ne basoma kitegeeza kino nakyagala kuva dda it was a passion sakinuulira nga kunoonyaamu ssente naye nakyagala ne baninga nti temuli eddo lwataano amawulire nava dda nga ngeetaaga nga ngaagala neebaza Katonda ati era ngakoze ofuna otya Ssenyonga taatawo omuto ojjaawo abantu nga banoonyeza emirimu byange biri mu Katonda kubanga bwe namala senior 6 maama wange musomesa ne taata wange background ya busomesa ne bangamba results zino zikusobesa bulungi ogenda n'okola digiri mu busomesa nyongera okukka mu busomesa naye mbagamba taata ne maama obusomesa nze sibwagala mubukola naye nze sibwagala kintu kyenjagala bakiyita mawulire ne baŋŋamba ne ssebo tujja genda Makerere tusabe bachelor education ne mbagamba sijja gisobola nti ojja gisobola tukulaba nti sijja gisobola nakeera ku makya lumu ne nkwata results zange za senior 6 ne ntambula mu kibuga Kampala ne ngwa ku institute gye bayita International Institute of Business and Media Studies ku Nsalo Road mu Kampala njagala kwebaza mabega wa Kampala awo njagala kwebaza director waayo ba founder rest in peace nkama mu kimule ky'emirembe omuyita Ezekiel Biru Jalwasi abo nagendayo nenfuna ekifo nenzirayo ne mbagamba nfunye ekifo kusoma amawulire diploma mpapula zizino fees zijja kuba bweziti ya myaka 2 ne bagamba kale wakyo yagadde tandikira awo ne bansasulira nensoma amawulire abadde willing okuweerera degree abadde willing okumbeera degree nene level naye lwakuba kye nali njagala kye nali mpulira kati wambuuziza nti Pastor Ssenyonga takojja wange wamulinako Oluganda nedda kakati mukusomera ku IIBMS awo kitongole ettendekero ly'amawulire waliwo omusomesa muyita Maclean Birungi yasomesanga news reporting and writing kakati mu second year yange esembayo yalabanga nga nkola bulungi bwawa exercise bwawa tests nga obubonero busukkuluma ku bw'abalala nga bubeera waggulu nnyo kumpi kumalayo ndoza yagalanga nakumpa 10 naye nga gira 98 ate ye mu kiseera ekyo yali akola ne Top Radio nga ye chief news editor kakati weyansportingira after graduation went nali ndi waka lwali lunaku lwa Sunday nenda missed call ze I returned the call Monday morning na ifune simu simeka sijada biri awo akati ne mukubira nanga mwami usulwa badde njagala ojjeko enkya wano ku Top Radio enaggulu tulabe nabukiriza nkokola n'engenda nangamba nyina wane kifo kya reporter ne assistant news editor ate nga nalenga gojjo kisobola tugenda osinkana omusumba Ssenyonga waali awo tumalirize eddiiru n'engenda ne muganja kisobola nenda omusumba Ssenyonga nangamba natandika n'emitwalo 15 nanga ojja kukola emitwalo 15 weegiri ne mugamba omuzeeyi nyongeramu nti ate nkwongeramu za kisente nyingi nyezo tolina experience naga soko okole egyo 15 tunaalaba enkeera nentandika okukola obusasi era nga mumyuka oyo mukyala Maclean Birungi era njagala mwebaza yanyingiza ekisaawe ky'ebyamawulire ndi kyendi lwakuba ye nentandika okukola obwamawulire sebo bwenti bwe nali saayina Luganda it was on merit nentambuza ensonga ezo saaliwona kubagaininga oli yangamba yono gwolese agamba oli gwolese kirungi nnyo kale busulwa mitwalo 15 wegiri tandika okukola nti muzeeyi nyongeramu ngenda kupangisa ate biki nyina okuva ekajja nsinze mbere wano mu kibuga byo sooka otandikiraawo tunaalaba nentandikawo naye munana wato Katonda mulungi omwezi ogwaddako ne banyongeramu 5 n'empeza 2 nengatambulirako awo ndowooza omwaka siri mufumbo ondinzekka nentambulawo gawezaana negaweraana omwaka 4 nendabanga ndowooza akasente kaweze nalina munnange yali girlfriend nga si mukyala nimuga waayi twandipangisiza akayumba netutandika okugira ne tukikolako ne tufuna akayumba
ne tupangisa Katonda nga bwali era omulungi munaye nakugambye ngenda okulaba akatooke ennaku zino tuliyita tooke enkola ya mwami Kamago omugagga ettooke ligenda lyeyongera yaleetayo ebigambo bye kakati bwe nva ku mitwalo 4 nali nkoze awo emyaka sijjako patikula sijijjukira naye nali awo lumu ne balanga mwami Lujja Lwasi director wa tondekero liri enkugambira ebyamawulire nankubira essimu omugenzi naŋŋamba ku CBS baagala reporter ne news editor jangu enkya tugendeyo era enkya nange nabukereza nkokola nengenda wa mwami Lujja Lwasi n'atuwa omusomesa twalinga 5 nali manyi ndi nzekka ne twali 5 ne tujja ku CBS yali wali ku Bulange Mengo ne batutwala nasangawo mwami Robert Kasozi nasangawo mwami Godfrey Kawaya mwebi yali general manager mwami Abe Mukibi ne Sozi Kadu Mukasa ne batugamba mugenda mu interview ne tugenda mu production ne batugamba kakati mwino kuba abayiiya mugenda ku mu mbeera eno gye tulimu wano mugenda kuyiiyayo eggulire oli voice oli editing oli voicing okole voice over nga ali Masaka nti nze Tom Sain Kayinja mwana watu netukikola ne basooka omukuomu ebyavaamu bimanyi bagenda okukakkana nga Steven Danstan kusula yasinze mbalala ne baŋŋamba mwami Sozi Kadu Mukasa naŋŋamba ojja kujja yankubira simu nange wasinze jangu tugenda kuwa omulimu nenzija ne tuteesa bulungi nenkola ne contract yawo ne mwami Mwebe body room biki ngenda kutandika nengenda nensiibula nga mwami Senyonga Pastor Senyonga yali mu America yabirwa nnyo mu America ne HR yali Sophie wa ne bagamba ngenze bagamba kisoboka kitya essimu nevuga mu America nti Busuulu agenda nagamba kiki kirabika sente nagaye liba mu America alaga wa CBS doyi nagamba afuna meka muzidabolinge bila tunabiraba nga nkomyeyo tukyamwetaaga ne bazikubisaamu mirundi 2 agali ana ne gafuka 8 ate ndoza ne ku CBS yerenje eyo gye nali nzigiddemu ida nsanvu wa 8 nengamba sadda ku CBS kuba mawulire nti kyaze ndoza naweereza ko SMS mwami Sozi Kadu Mukasa nti wa bikyuse nenzirayo nenkola bwentyo wenze ntambula nezijja nezeyongera sijaga wenvidde emyaka 15 nga ndi ku 8 zibadde zisukkawo nsinza zoogera kubanga ziyinza okunombesa abazigu oba muyinza okunsonga ne mugaye obwo obusente oba ne muzaga musajja ngaaga sente alina gangi manyi abamawulire tulina ekizibu batuwulira ku radio ne ku TV basuubira abasajja ab'amaanyi bwatuuka ewa alowooza olina kuba na nyumba nga ya hamu radio bawulira nga kyamaanyi TV mbu kyamaanyi ng'ate beera naffe tuli bantu nga bo abantu in fact we are messengers tuyitibwa mu mawulire gabatuusaako naye mulowooza nnyo bannaye nti ffe tulina kuba banjawulo tetulina kuba banjawulo tuli bantu ba bulijjo nga mmwe bakuba Katonda yatuwa ekyenjawulo nti we are messengers tulabika ku radio ku TV rather etuwulizibwa ne ku mpewo za radio toka wangaye ng'oggyeku Katonda ebisatu ebijjako discipline honesty and perseverance ebintu ebyo bw'obigumirako mu bulamu ensi ejja kutambulira bulungi fact bwe namaze okulekulira ku top media olwenkitegeera nti I've impacted on lives nyine obulamu bwenkutteko I've been overwhelmed simanyi wendaba ku Facebook nera voice notes ebampereza amasimu ge bankubirwa ninga afudde naye nga ate Katonda nyambye nti mbisomyeko ne mbiwulira nga nkyali mulamu behind every successful man there must be a woman buli musajja w'amaanyi wateeka kuba omukyalo w'amaanyi ati omukyalo oyo omuyita Jackie Busuulwa Naalongo nze ndi Saalongo oli Naalongo si balongo babalema abaana ffe tubazadde Jackie Busuulwa naye mukazi mukozi tuludde naye kuva mu secondary St. Bakudeme Mutala Maria gye twerabira ne tujja nga tubeerawo bwe tutyo ne tutambuza ekintu naye mukyala mukakaalukanye midwife tetwerabira ku ssomero twerabangayo ng'abayizi naye nga tusula ku kyalo kimu awo gye twagirabya kodina ebyo gye twabitandikira ne tutambuza ekintu bwe tutyo kati y'omu ku bakyala ab'amaanyi
abali emabega wange era n'abakyala abalala mikwano gyange nyina n'emikwano egy'abasajja n'abakyala egy'amaanyi oli mukyala Margaret Serunjogi mukyala wa meya w'Ekawempe Dr. Serunjogi mukwano gwange w'amaanyi tutambudde naye olugendo luwanvu n'abalala sijja kubuulira mu bo ye Dr. Lawrence Mulindwa proprietor wa St. Mary's Ekitende ne St. Mary's Stadium Ekitende era nanyini Vipers SC bwe munyumi myaka bimukwatako mu bulamu bwange siyinza bimalayo kituufu biki byolaba mu mawulire bye wali weegomba nga tonnagayinga ate wabituukamu nebeera disappointment nange ng'oggyeko abalala nalowoozanga nti bw'okola ku radio ekisooka nagaye it was a passion nga ngaagala naye era passion bw'omala okiyingiramu ssente oba ozeetaaga you can't eat passion toyinza kulya kwagala njagala nnyo amawulire njagala nnyo volleyball otuuka n'ogamba volleyball mwagala naye nnyimiriddewo ntya mwana wattu ogenda okuyingirayo nga alowooza nti omukozi wa radio afuna obukadde 5 ogenda okulaba ng'embeera emalamu amaanyi owulira ndowooza ensonga akiri abantu bakyuka kuva ku radio nadda ku eri babapaza nga basambi ba mupiira akwongeramu 2 n'odduka akwongeramu 15 n'odduka kati ekyo kyanneewuunyisa nenga babbale Francis benalinda bana b'embeera yalimbi bweti kubanga bbale bwe yafa nagenda okuziika naye ng'olaba what would expect of him is not what is on the ground kyekimu ku byo naye ebirala byo engeri gye nagaagala ebirala it was perseverance nakulemerako tolowooza nti abaana abali wansi wammwe abali mu level z'aba general manager n'ebiringa ebyo babakukulumira nga balowooza obaana muli part of muli pira nnene okulunyigirizibwa kw'abasasi b'amawulire bw'oba wabiraba mu myaka 15 emabega otandikola kakati ekyo bwe mba nabiraba nja kugamba nti waliwo ze tuyita professional encumbrances oba hazards kiringa bona ogenda okukavaringa ng'okimanyi nti waliwo okwekalakaasa suubira tiya gas genda nga oli protected ogende personal protective equipment oba gear kakati mu mawulire whatever figures don't lie kubanga oli bw'atandika radio agitandika kukola sente tv agitandika kukola sente kati kisinziira ku sente mmeka zaakola okusobola okuddizaawo ekikulu mu leadership yange mu mawulire nkizudde nti radio 8 ku 10 ne tv 8 ku 10 tebakola profits oba tebakola sente zisobola kumaliza bintu byonna ne basigazaawo amagoba bananyini ma tv ne ma radio bajja sente walala okusasula abakozi okusobola okubeezaawo radio eyo ekyo nkirabe kubanga mbadde memba wa NAB National Association of Broadcasters ekitongole kyekikulembera Dr. Mwami Kini Kaliso wa NBS nga oyogeramu ne wa radio ekitigumu noyogeramu n'owali nagamba naye sente ziganye tusaba UCC ekendeze ku misolo so low pay mu media houses is attributed to the low income that we make ate kajjukira zigenda zeeyongera kakati gye tweyongera spread y'ebirango nayo eba ekendeera akalango kama KMTN mukaleko radio 15 wali ayagala radio 2 awolabira endirimbo ne tufuna okutaataaganyizibwa okwo ezikola amagoba Katonda yeebale nti ntono nnyo naye okusomozebwa kukyaliwo kungi nnyo ffe nga abalaba ebintu kati tugambe nti abazitandikawo ebeera bubeeze hobi kubanga bwemanya nti munange yagitandika ali muloozi nange nentandika oba nennemerako mu bizinesi eyo si hobi naye babasuubira expectations hoping for the best kiringa bwona ogenda mu bufumbo nga wasuubira nga tijja kutambula bulungi it is a bed of roses n'osanga nga ebintu bizibu abantu abasinga banyumirwa mbaga tebanyumirwa bufumbo kuba embaga enyuma nozina amazina nebakubira kiva nsalira naye nga lunaku lumu lwogenda okunyumirwa naye nga obufumbo bwogenda okutandika enkya embaga eri emu bufumbo bwalubeerera obufumbo ne bubalema naye nga embaga bagikoze successfully kandi nekino bwe kiri baba basuubira birungi ku ground ne wavaayo birala bazaddewo baali bakuganya amawulire bazzukulu baabwe n'obakkiriza amawulire bazzukulu baabwe sijja bagamba nnyo okukola mawulire kubanga omulembe gw'abaana bano baagala nnyo sente obalabirawo kati nti buli kamu bakeetaaga oba oyita mu supermarket ogenda okula akana akakutte kali akakutte ki ali njagala ng'ekya taata gundi ali ku babagulidde egaali bweti kati omulembe baana baagala bya mulembe nnyo ffe twakulanga tetwagala
tetunule nga tujinyamba nde sigifaako nikati abanaku sijja jambala dadi akati bw'omuleeta mu mawulire sente zakusonda sente zitambula ku nfudu tajja kumalako bajja gwa mu nsobi bebake ne babbosi baabwe bo babbe bafune ebizibu ebyenjawulo sigamba mbu bali bubi naye waliwo emirimu yonna gyenjo bagazisa. You should only come to journalism if they have a passion like their dad. Institutions ezisomesa amawulire oba olwedda abazirimu abamawulire omuntu bagenze kukola batya abamawulire agasoma ssaawa tebanabana kutuuka ne bawulira emboozi yo agambi katudde mu kyalo emboozi yange temibamala mu maanyi bantu mmwe bawala mmwe nabalenzi mmwe. Nze kyembakubiriza nti amawulire gajjeemu ng'ogaagala. Bw'oba oyagala sente ku speed eya yiriiri you'll be disappointed. Yemu abajja mu mawulire mutandika okugamba okukubira story y'empaayo obukadde bubiri be abajja mu mawulire ku lwa ddiiru mwe bali abakola ddiiru ne bagaggawala ne bagamba namawulire gondi yagaggawala naye nga sente za kibi. Ffe sente ze tutambuliddeko ze ziri straight. Neebaza Katonda nti wendi si we njagala okubeera naye temwebaza nti we nnali si wendi nsingako lwe nnali era nkyatambula olugendo olw'amaanyi. Amawulire mugakole but with passion. Akati ninayo nekino okubanga experience lowooza tukyenkanya kyolina okubagamba ekyabantu amawulire ge bakusisinkanyizza baligiwaabo omulembe nnyo mu bulamu bwo abakyusiza obulamu bwo nga bayinza tebakuwadde kashi naye nga bakukolezo ekyobugagga ekiri mu mawulire oba kye tuyita accidental benefits. Wala ebintu by'otomera nga tobetegekedde. Ofuna network, ofuna contacts, ofuna emikwano eja level zonna. Bwe mbeera ku radio omusisi wa chapati ampuliriza, CEO mu bank ampuliriza, honorable parliament ampuliriza, minister ampuliriza, munnamagye ampuliriza. Kati in the course of my 15 years I've crushed shoulders tukonyaganya ebibegabega ebiri friendly n'abantu eb'enjawulo aba impactinze obulamu bwange. Nja kusooka ne Dr. Lawrence Mulindwa omusajja gwe neenyumirizaamu nnyo mudefininga bintu bibiri perfection, excellence and discipline. You compromise on those three tosobola kubeera mukwano gwe. Yakyusiza obulamu bwange era mwana tusijja kulema kyogera ti ne degree yange ebyamawulire gye nafuna Gundejje University first class degree nasasula giba myaka 3 nasasulako semistage semester endala bazadde bange be bagisasula yadde nga ni musajja mukulu eddako Dr. Lawrence eddako nengisasula ogumaka ne gugwa kati emyaka 2 gyonna Dr. Lawrence Mulindwa up to graduation. Ne graduation nampa esente ezimu kuzaja nampa n'ekisaawe kya St. Mary Stadium ekitende we nakyaliza abantu yateekamu sente nyingi ate nakati mukwano gwange era yogera ku Dr. Lawrence Mulindwa nga wendi tujja kufaafaagana kama wange Pastor Jackson Senyonga na Eva obviously bo bebampa platform nenfuna exposure ku radio yaabwe. Omulala bamuyita Lieutenant General Proscovia Nalweiso oyo mwenyumirizaamu nnyo emikwano gy'abannamagye gye bajja mikwano gy'abannamaddala. Oyo akayumba kensulamu essaawa eno akayinako omukono gw'amaanyi akayinako omukono gw'amaanyi n'ebintu ebirala bisijja kwogera olw'ebyokwerinda kitalo nnyo kibi nnyo nti ne mukwano gwange retired Major General Samuel Wasa Kasire Gwanga Gawale Gabi naye y'omu ku abo bensinkanye mu kisaawe kino era ne bakyusa obulamu bwange abadde ampagira mu ngeri ez'enjawulo n'aŋŋamba Busulo nakuwadde ente nono bubizzi omu yankubira simu n'aŋŋamba oli luddawa ndi wano Makindye jangu ne nziruka Misinde ne mukwano gwange Matini Nkoyoyo n'awandiika cheeke n'agamba mumanyi Busulo muli baavu amoli muli baavu kati goddawo n'oyasamba ku radio naye nga temulima mmere mugula mu katale cheeke yiyo ngiwandiika emannya ki naye nga muwana awandiika cheeke ne muvi nanga genda okole mu kyoyagala. Ebyo bimu ku bitono bya General Kasire Gwanga era nga olumu ampita ku faamu ye jangu n'emmotoka esobola okutwala emmere mugenda Camp David ekyaggwe nakuteeramu ebintu. General Kasire Gwanga omusajja nsonyiwe naye era mbadde nkimugamba omusajja abadde wa fujjo fujjo ng'ate
ali no sense tayagala bwaba nyine ekintu kyayagala afuba okukigusa mu mbeera yonna kakati nga bwomanyi bwe tubeera ku radio studio ziri protected oyingira ku kigalo bateeka mu kigalo ne bakuyingiza omugenyi bw'ojja olina system gy'oyitamu okuyingira ne General Kasirye Gwanga bwe yafuuka mukwano gwange ye nga bwayagalira oba olina ani genda okulaba olumu aba ayitawo n'agamba mpulidde naye Tamaguzi ayogedde ekintu kyesikiziganya nakyo mwogedde byabufuzi najja nga mwogera ku byabufuzi nti gikwateko togikwatako najja naga Busuulwa njaga kwogera n'ayogera ekitakwatagana gimubaddeko n'agakati bane mulime nnyo emmere mulime nnyo obutunda muli wano wowowo bannaye mujja kufa enjala you are idiots n'agamba mbasiibudde webale nika tubadde tumwagalirayo kubanga era nga aba security n'abagamba n'aba ku reception jeno bwajja temulwisa mumuwe ayina liwe okujja kubanga muntu mukulu ate nga mwesiga yasanga abantu tuli mu lockdown nga bamu batambula bekwata mu ngalo n'agamba mmwe mugenda kufa ndabye abantu bagenda kufa president tebategeera byayogera n'ebirala bingi awo sibijjukira naye nga you are going to die era kyamalayo I'm warning you you are going to die Mayor we Kawempe Dr. Manuel Sserunjogi mulala n'abalala bangi nnyo Honorable Tamaguzi Semakula Nakaseke South ng'ovudde Tamale mujjako Honorable Tamaguzi oyo tuvudde wala tanafuuka mbaka nga mukyaza ku kimeeza ne tuwandula njukira ne mu campaign ze nalinamu omukono omutonotono nyina ke nateekamu nange ke ya time ngenda mu parliament era ndowooza tukyali naye era akyajjukira bulungi omukuku navugoweddeko Tamale mirundi tuludde naye nnyo era nga bwomumanyi muyombagana naye nkeera ne muddamu ne mwogera kubanga yenekyaye naye antuusiza ku bantu waliwo Honorable Persis Namuganza Minister wa Lands Honorable Betty Olive Namisango Kamya abo bantu bamaanyi Honorable Ibrahim Kasozi mubaka wa Parliament we Makinde East oyo muntu gwoba n'ekizibu nagamba jangu wano tulabe talabika naye lwalabika bwawulya Busuulwa yafunye ekizibu bwati yakubira nanga Busuulwa katugire bwe tuti osobola okuyita mu kizibu ekyo si mubi Ibrahim Kasozi n'abalala besiyinza kumalayo chain is long waliwo mukwano gwange bamuyita Serugo ku Safe Supermarket ebukoto ye buli lwa mukaaga kutwala emyaka mingi alina supermarket nnene awo agamba buli lwa mukaaga ayitako wano beeko kyotwala era kujja kuŋŋanze njosezza n'okufuna ensonyi n'ogamba ne buli lwa mukaaga ne ŋŋanze mu mwezi nja kugendayo lumu oba obutagendayo naye nga offer gyeri olwekyusi Robert Mugisha Crane Gardens ekyaliwajjala n'abalala name them all omanyi waliwo omukyala mala bamuyita Monica Ntaganda mukyala omugaga mu kibuga muyita Efra Ntaganda nabo nga natandise abo tetujja kumala n'abalala bangi besoogeddeeko mu nsaasire ayinza okugwa amangu bw'otunuulira omusaala bana tegumala waliyo byofunamu bw'ofuna emikwano ekyobugaga ekisinga obukulu mikwano n'abantu sooka obeere muntu mulamu obuntu bulamu bugenda kutuusa ku bantu abantu bagenda kutuusa ku bintu nkiddamu gwampuliriza abandaba beera muntu mulamu integrity egenda kuleetera abantu people bagenda kutuusa ku bintu property oba material and non-material things awo ensi gimaze president sinnamu hostingako directly in fact mu media industry kyenkyasigazzaayo kukyaza mukulembeze wa ggwanga naye ngenda muleeta ku BBS telefina mu kaseera katono kubanga kiri mu process naye nkyaziza ku speaker wa parliament kyaziza ku prime minister deputy honorables ministers RDCs kakati bwe naamala okukyaza ku chief executive awo ne bwe mpumula amawulire oba n'abeera onaaliko oba gatonadako okulonda wali ogenze neweesimba nabyo bireese nagenda nesimba ku baka ba parliament nga ndowooza nti nsobola kuba ntunuulira quality y'ababaka ba parliament be tulina nga ddala kye bansingako sikiraba ekiri awo kinene the divide the gap is not too huge, it's not too big kye bakola nsobola okwogera I can articulate issues I can speak English nyine ebbaluwa ya senior 6
ate nga nyina n'ekitundu nga ndi mutuuze there is no quality gye sirina okufuuka omubaka wa parliament ne ngamba nange nsobola ensonga ki nayingira mu kalulu ako nakuba nayingira mu kamyufu tekatagenda bulungi omulala n'akatwala ne ngamba kaninde 221 era 221 gye nninda nsobola okukwata akalulu ka Busiro South. Waliwo ebiseera bya Kitatta we bamwegeza okyaza abamu ku ba coordinators ba Kitatta ba 2010 bonabona 2010 tuli ku naka ntuwuliriza ne bakangaza niwaita akaseera katono batugamba babakutte experience kakati waliwo ebintu byenda byera byesijja kwerabira mu industry y'amawulire bingi olumu okyaza abantu ogenda okufuluma wabweru mu studio nga poliisi ezinzeewo abayiso bazinzeewo olw'abantu abamu bye baboogedde ku mpewo olumu nawalirizibwa nga ndaabazinzeewo ne baŋŋaa Busuulwa kakati yite erigo serengete ku lugira batamanyi gogende era lumu balina gwe bakwata ne baŋŋaa yono presenter naye nga teyalinze bo be basindika ku field baali tebamanyi bo bayola buyozi yono bweyadde abakyazizza ne bamutwala bamusootingireyo ku ofiisi ekawempe ne baŋŋaa nesi yono oli Busuulwa afaanana bulala oyo n'awonera eyo kakati ojjukira Bijirwa Moses bamuyolera kaawo particular case gyomboze ya mwami Abdalla Kitatta naye yali mukwano gwange nnyo mu mikwano egibaddeko wegintuusizza gye binyambe naye mwali lwe wakwata ababoda 2010 nayina kuba naye mu studio nankubira essimu nti ndi ku State House eno gyenkedde olw'ensonga zetumaliriza ne nkuweereza bacoordinator ba 2010 aba division nange lwokuba nali nsuubira ye ne ngamba sijja gikola ye saamugamba ne nfuna omulala omwana wange ne mugamba kola program eno nze ŋŋenze omwana yali agikola bamaze abayiso ne bajja ne bazingako ekitebe kya Top Radio ne bayoola enzigi bazimenya kuba abamu beekweka munda eyo ne bayoola enzigi ne bankubira Mwami Busuulwa ne nziruka nali ndajja ku university ne nzirukawo ndaba kigenda mu maaso nsongaawo nsangaawo motoka ya poliisi ya ISO abali mu leeya baziwanise ne babatwala ngenda okutegeera oluvannyuma nti ne Abdalla Kitatta baali bamunoonya era ndowooza enkeera naye kwe kumukwata ng'ali moteri emu Rubaga kusomozebwa kweko okubaddemu nebaza ne Gino Kale Kayihura naye yali munywanyi wange radio ki ensonga enkulu enzijje ku Top Media Limited, Top Radio, Kampala FM ne Top Television nti I have gone through it all byonna mbibaddemu bwemba wakwongerako mbadde sikyalina kyamaanyi kyenyinza kwongerako nvudde ku level esooka netuka ku ceiling kakati ekiba kiddako njagadde nkyuse ku environment and facing new challenges nfuna okusoomozebwa okulala okwenjawulo okwo nkuveeko kubanga awo mba sikyalina kipya buli mbeera eri predictable nsobola okugamba nti kati kino kigendako bwe kiti wano ku Top Radio Pastor Senyonga agenda kwogera bwati abaana bagenda kugira bwe bati gamba nga manyidde I had it plateau so nga nyina okugenda ku challenges endala ensonga lwaki nvuddeyo okusoomozebwa ndabe ku kitongole kirala jjukira straight from school natandikiraawo kakati challenges emmanyizaawo eninga ali ewaka manyidde nabo bamanyidde abakama bange they can predict what I would say I can predict what they will do next what they will not do gambeere teba nungi obeera na comfortable osobola okulaba obuwanvu bw'amazzi bwoba ogalinyeemu kati njagala ninnye mazzi amalala nabo buwanvu bwago so nvuddeyo bulungi mirembe I attended my resignation to my bosses nembebaza emyaka gye bankuumye nabo nebaza bye mbakoledde we parted ways professionally. Abantu bali balowooza nga wakatandika okukyaza Tamale Mirundi kyoba okoze bubi owafuna ki Tamale Mirundi naye muntu ng'abantu abalala just because naye ali arrogant era naye akyeyogerako ate nga tawabulwa alowooza n'ekyamanyi kye ekituufu ekitali kibi era olinamu omanyire okuba mukwano gwe okumukyaza sinze mukyaza radio ye mukyaza kakati bwebampa omuntu nebaga akyaza Tamale Mirundi ezo omulimu okugaana oba toyagala oba okkiriza kwegamba era ndi presentinga Top Radio naye si Busuulwa era bwe ndi wano Emmengo ku BBS Telefina talinnyangawo ng'ate nze omwe amukyaza ku radio
N'amawulire omupya ajja yeebuuza omusajja ono abasinga atya abantu abalinga omukozi ndio ukama kwa n'agatamala emirundi obakayi aba alinamu balansi ng'atya okwewala ensobi ezingi kati bwe mbeera mwami tamala emirundi ku top radio ng'ate enkolera Ssaabasajja Kabaka Emmengo ng'ate olumu takkiriziganya na bukulembeze bweno kati awo embeera eri ate sobola muwaliwe kugenda mu maaso nakulumbagana ate bakama banga abeeri era bw'abitandika mugamba olimbye kisi kituufu era lumu obadde omuli abagamba onzijjako bwe mugamba lekeraawo okwogera ku Katikkiro bwe kiti n'agaana ng'akateekako n'akanyiga nze nkalina banyiga ofu nga nkuba obulango oba nga njogera nga mugamba tutambule bwe tutise bw'obadde ogaanye kati tukwate ekkubo bwe riti awo ne tuddamu ne tuyombamu oba ne tukkiriziganya tukwate direction endala n'abala balina okubalansinga bw'obeera moderator to moderate you are in charge of the program gwe MD wa radio mu kisaawe ekyo gwe gatekeeper gwe PR ekigifuluma ku mpewo you are responsible. Tofuna n'okusomoozebwa nga communication UCC kubaddewo emirundi mingi mabaluwa ne gawandiikibwa jangu waliwo yemuyigiriza ku programu eyo gye bakola n'eggundi ku ssaawa eziti Lutamago Ssemakula yalumba pulezidenti nti kaalo kamu ke katufuga mu nsi twagala kusidde eyo ne programu nga bwe yali ebyo bibaawo tojja byewala ddala ng'okola programu za talk shows naye ogenda kyenayiga professionalism UCC Act njiina mutwe journalism and press statute njiina mutwe broadcasting standards nzirina era bwe tugenda eyo bagamba obuvunaanyizibwa bwange moderator bubuno guest bubuno kakati mundage ensobi yange kyova olaba tebamperangako ku mpewo kubanga I do it professionally n'okunsiba sigenda ngayo police statements nzikoze naye nga sisibwanga waliwo bakwata omu ku bakozi b'obwo yali Kamagu yayogerangaawo wasobola otya omuprotectinga okuba nti nekumpewo akomawo byebyo byetubeeramu kati nga nze manager wa radio byembamu buli kaseera kubanga abantu bangi abawuliriza bangi ababeera offended Kamagu oyo omu kubasinga okuwulirizibwa ku top radio mbadde nsoma ku gundi responses nga nvuddeyo nga bagamba programs zibadde singa tunyumira Kamagu naawe netamala emirundi nenegozadde ku Saturday tunakikola kitya ne bagamba nze nvuddeyo naye radio esigaddeyo abala bajja zitwala mu maaso kati Kamagu lwabadde akwatibwa olumu nga twogeraganya ne poliisi n'abo ababeera offended abakoze complaint ne tuzimaliriza olwasinga otutawaanya lwe late IGP Andrew Kaweesi yalagira okukwatibwakwe wale ebigambo byayogera netatambula bulungi ne tugenda ku CPS nenoonya Kaweesi najjako amasimu naye nga waali yesibidde mu office tukubidde buli omu agamba naye kasa mufuna Kaweesi yamalize ensonga zino finally nenfuna Kaweesi ne twogerezeganya n'ateebwa mulundi omulala bangamba tuwa akatambi ka Kamagu kayogedde poliisi ewandegeya ne mbagamba olwo KMP yali mwami mwerabidde yali w'amaaso munene KMP kamanda KMP mwe Frank Mwesigwa nanga mwami Busuulwa inasooka tuwa recording ya program eyo tusooke tukuwulirize kuwa muvubukawo bondi ne mugamba teriteeka lindagira kuwa katambi kubanga how do you arrest before investigating wasinzidde kuki n'alagira wa DPC Wandegera n'oyo muyole aganye ne baga temulina teeka mujja kunjolera bwe mawaga katambi mugende mu kooti court order bwe njifuna njabba wa katambi nete police temulina lukusaba nsaba recording kubanga kimenya mateeka saka bawera mpaka lwe bagenda mu kooti ne bayita mu process ate bagenda kuyita mu process nga katambi kambuzeeko era saka bwane tuteesa finally netumfunira bondi ne tuteesa ne police ne biggwa ennaku zino waddewo ettiimu y'abakubi b'amasimu ku radios mu especially TV katuzereke radio nga beekozeemu omulimu abaana okusomoozebwa kikuwosa okulaba nti oba controllinga ne batakasuka magi oba busina kukuleetera abizibu program abaana abo abakubi b'amasimu mbebaza olw'omulimu munene gwe bakola kubanga bawuliriza ate batuyamba okutunda radio zaffe ne programu zaffe kubanga kasita bw'otaba naawuliriza eyemu ku feedback tulina cycle mu mawulire nga feedback ayesembayo okumanya nti owulirizibwa oba nedda tubeetaaga nnyo tulina ba silent listeners ba silent viewers ne ba active kati bano ba active abo ba masimu abaweereza message kakati tubeetaaga kwa nabo n'ebirowoozo bwe kiba ekitaliimu
era oba wabula baba mikwano bafuka mikwano gyange wateesa kumpewo ne mujjako nga tanamaliriza mukubira kaseo ne mugana naye waddo tuyinza kuteesa bwotyo empewo zino zirina amateeka gazifuga nze ndi mutendeke bo si batendeke ye wadde okugenda okasuka kyayagala nga bwawulira kakati jjukire peesa erinyiga on and off gw'olirina nze nyina okukola omulimu gw'okugaidinga bwe mpulira ova ku mulamwa ovuma otyoboola ne nkujjako naye bwe mba nsobola okukunoonya ne kugamba nakujjako lwa nsonga bwetyo oluvannyuma kola bwoti abantu nga bamakolo kavuma lubakyoya mikwano gyange bameja omale lugolobi katwere buruhani kagwa moses nemuzemba mpologoma akolera ku stage ya wano ku bulange masengere bonna naye just kubagaidinga nti bwetu tibutambula tewabuleewo system erowooza tunabasitayo ngenda kutuuka abasajja abo nabo basobozebwe kubanga balabika nga abasolooza somewhere aba MPs companies yaliwe yange nze Steven Danson nsula nkubidde wano ku Lions Hotel kaduuka namba 3 batunda engoye kakati nanyini ready abawulira oli akubya akalango olumuwala oza wateesezza naye ng'ate si bwe kiri kakati awo challenge yani emerging challenge tulina okutunuulira gye tugenda mu maaso kulaba bwe tujja eŋŋanga mu kiseera kino sirina answer tutya naye nga twetaaga ky'eŋŋanga ne bakola ekyo ne mbategeeza nti navudde ku Top Radio Top TV Kampala FM kati ndi ku BBS Telefina amaaso ku ggwanga mu program nina Bwakabaka bwasalawo kundeeta wano nebaza bakama bange wano COO engineer Sembajjo Patrick omukungu kati gwe tulina CEO HR n'abalala navudde ku Top Media. Top Media has been a workplace kibadde kifo kya mulimu nesivudde mu mawulire kubanga amawulire is my profession. I left a workplace, I have not left the media or journalism. Journalism is my profession. Njagala kubaagaliza bimunjagaliza mukolerere nnyo ensi eno ng'abatagivaamu ate mukolerere nnyo eggulu ng'abagenda enkya.